Nalugolo obisisa abadakolo obwaya ye omuyindi Patel Plakase mubende yakwatiddwa polisi nga ateberezebwa okubba ensimbi obukadde 32 ezaali ziterekeddwa mu nnyumba sabbiiti ewedde n'oluvannyuma zitwalibwe mu banka. Polisi okukwata Nalugolobi kidide Patero kumuwabira kubanga yabera mu nnyumba ensimbi mwezabulira. Kigambibwa okuba nti omuwala ono ensimbi yaziwa muganzi we Charles Sechole. Omuvuzi wa bodaboda Mubende ngono yaziretedde mu kiveera Mubazi Muwera. Kyokka nga zibadde teziwera muwendo gwa bukadde 32 omuyindiza abadde ayogerako. Waliwo omuwala gwe bayita Nalugolobi Sise yali akolera abayindi abakulirwa Patero Brothers nga akola mulimu gwa ba house girl ababako obukadde 31 atwala 7,000 mu kasaba. Oluvannyuma Sechole alonkomye munne Bosco Ssematoweka kumino mu disitulikiti y'ekibaale nti yalina obukadde 5 obubadde bubulako. Kyokka poliisi bw'emukubidde essimu n'ategeeza ng'akakadde kamu 200,000 bw'abadde yamaze dda okukasa ku mumwa. Bw'atyo n'asaba omuyindi amusonyiwe. Omuyindi ategeeza nga bagenda okusonyiwa abantu bano singa baleeta ensimbi ze nga Nalugolobi wa ddembe okudda ku mulimu kubanga guno gwe gubadde omulundi gw'ogusoose okumubba. Singa aleeta ssente zonna nzigenda muleka yeye sagala sibe naye genda muwa chansi endala yemu wakolere katulabe chogenda singa akolera bulungi yagenda beerawo. Akulya polisi ye Mubende abayine Enoko akakasiza okukwatibwa kw'abantu bano bamukute natubule nti yaziteresezza boyfriend we bayita Sechole Charles esente tuziwadde bananyinizo bazitutte. Musa Kaboggoza yakusakidde gwino okulwabukedde TV.